bavuma obulevu bwange tebamanyi nti mbwagala bwenti nga bweyawudde naye nga mbabuuzaako nnyama kyagga olunaku lwa leero lunaku lwa Sande nga bonna bakedde mu kyaki okwebaza Omukama byabakoledde ndi wamu nammwe abakedde masinzizo ag'enjawulo ndowooza nze Tamale ndi Mukatuliki erinnya lyange erya Joseph lye nnina bwe mba nnyinza okusaba ku Sande nsabira Lubaga naye Lubaga ku Sande ejjula nnyo kale bwe ntyo Omukama nga bwe yagamba nti wonna w'oba oli oba osobola okunsinza n'okuntendereza nenga nti owange kansabire wano so abakedde mu masinzizo ag'enjawulo nga wogase Bakatuliki bannaffe abakedde Lubaga okwebaza Omutonzi okubayisa mu wiiki eno mbaagaliza birungi byerere bannaffe baganda baffe abaprotesitanti ab'ennamirembe abalokole abakedde mu makyaki ag'enjawulo naddala ewa Pasita Bujingo Pasita Serwadda ati obutabamalira budde ejjo era nataddeyo vidiyo eyadduse emisinde egy'ekitalo eya Tamale Mirundi Jnr nefuna emitwalo eri mitwalo ena eri mitwalo ena page eno zezimu ku page ku social media ezisinga views unquestionably fa abamu ku page ezisinga views ennyingi because tulina ekyenjawulo kye tukola kantandike ne story eya Bruno K naye nga sinatandika na story ya Bruno K nga buli lunaku mbajjukiza kano kaba kalowoozo mune mbajjukiza buli lunaku abantu abamu tebeerabira nti tebasobola kugoba ku ttaka nga RDC takkiriza RDC yakulira security committee ya district so tewali muntu akkirizibwa kugoba muntu ku ttaka oba mu luzungu kye tuyita eviction nga RDC takkiriza era waba takkiriza kimenya mateeka kuba ng'olina ekiragiro ekifaanana kitya nga kiva mu kooti era ekiragiro kyonna ekiva mu kooti kisooka wa RDC n'akisomamu bw'amala okukisomamu n'akiweereza ministry ya lands specifically minister ow'ebyettaka Minister w'ebyettaka bw'amala okukisomamu olwo nakkiriza nti okugoba abantu ku ttaka kusaanidde oba tekusaanidde ekyatukozesa kino kooti baali bazigula okukola judgments ez'ekisiru president mu buyinza bwe obumuweebwa ssemateeka n'akola directives eza 2013 n'agamba nedda obuyinza budde ewa RDC nga RDC yebuuza ku Mukama we minisita w'ebyettaka so omuntu yenna agoba omuntu ku ttaka poliisi mumpulirize bulungi nga tayina baluwa ya RDC emukkiriza okukola ekyo mu mukwate kimenya mateeka ekyo RDC yayina okukkiriza ng'ate naye amaze okwebuuza ku minisitule ey'ebyettaka so mu directives of president yakyogera lwatu president aga there will be no evictions tewakyali goba bantu ku ttaka mu ggwanga lino ekyo kyaggwa president yakimala kati n'olwekyo ate bagoba babibanja ow'ekibanja takwatwako oba nnyini ttaka oyina ekyapa ow'ekibanja tebimukwatako Landlord n'owoobera n'ekyapa nga ku ttaka ly'oyinako ab'ebibanja tokkirizibwa kubagobako kwa tubayinaako buyinza constitution yebakuuma ow'ekibanja tagobwa kube ng'olina ekyapa ekifaanana kitya newe kiba ekyapa kyo kya zaabu oba kya diamond oba wakijja Iraq oba Iran you are not allowed to
touch on a bona fide occupancy. Tokkirizibwa. Kakati ekisinza okuleeta obuzibu kati bazzukulu b'abalandiroodi baagala kutunda mataka okulya abantu. Tunda otittako okulya abantu. Baddewa luyali baddewa. So ako kalowoozo balandiroodi bangi munkubira amasimu mbu Junior nina ekyapa nze nnyini ttaka yes gwe nnyini lyo naye ninako ab'ebibanja ajagala bagobako awo tokkirizibwa. Is a bona fide occupancy. Bona fide. You have security of occupancy by the Constitution of Uganda. Security of occupancy. Kikigambo ekikulu obukuumi obwenkomeredde bwe bubewa Constitution bwe yawa ab'ebibanja era ab'ebibanja bagenda kufuna ebyapa. Etteeka ligenda kukolebwa mu Parliament. Everybody will have a title. Kati tulabenga ye munaabagoba ati mubabuuza ab'ebibanja mbu ki ekiraga oba gwe nannyini wa wano. The bibanja holders will have titles. Parliament egenda kukola etteeka lyeyina okukola edda. Balwawo obulwabo ababaka fa kyokukola ebintu ebirimu amagezi babeereri mu bisiyage bitali mu magezi. Parliament eno bano yeetaaga kujjawo. Instead of bringing a law ab'ebibanja bafune ebyapa biri eri bya kisiru simanya bya basiyazi siba basiyazi byoli abasiyazi be bagoba abantu ku ttaka byoli abasiyazi be baganye eddagala okugenda mu malwaliro byoli abasiyazi be bali enguzi mu ggwanga lino let me be a president zikambeere president kwese kwa nilimala obudde mu kifo ky'okukola etteeka lye tulindiridde ng'abalindirira amadda ga Katonda ab'ebibanja bafune obwannannyini obw'ebyapa ku mataka gaabwe bali eri. So ab'ebibanja temufaayo mujja funa ebyapa etteeka lijja kukolebwa mu Parliament. Etteeka eryo tuliriko litusuza tetwebase okola nti ab'ebibanja mufuna ebyapa nsefune ku mirembe abantu baterere ku mataka gaabwe abantu balime abantu balunde abantu beeyagale. Netusobola kujja ku ttaka ly'omuntu luyale ng'ayinako n'amalaalo nojja n'ogasenda. Abantu bamanyi bamaze ku bibanja emyaka 3 abantu bamaze ku bibanja emyaka 5 kati baddewa nfo eri Parliament okutuula ekolera ab'ebibanja etteeka bali mu bya bisiyaga siba bisiyaga nuka ni lwaki babakamwe tebabagoba. Kitegeera. So ab'ebibanja wale yammwe ejja kuggwa. President Museveni akimanyi bulungi. Ab'ebibanja mmwe temufaayo mugenda funa ebyapa. Era twebaza nnyo mu President Museveni okutuwa minisita amanyi eby'amateeka Dr. Sam Mayanja ayina diguli 3 mateeka g'ebyettaka. Diguli kye kimuyisa dokita. Bino byonna ebizibu kati twasuka ne evictions tewakyaliwo goba abantu ku ttaka. Naye kati ogenda okusanganga abagoba abantu ku ttaka anti bakozesa obukodyo busatu. Asooka n'agenda mu kkooti. Mwe ababadde ku ttaka ne mufuuka ba trespass. Akagambo ako nako twakajjawo ka trespass. Simanyi lwaki nkyakawulira ne matu gange. Ate poliisi mweddeko. Poliisi mu kitegeere temuddamu kusiba bantu lwa trespass. Trespass tekiriyo. Omuntu atwesingira atya ku kibanja kye. Ate kibanja kye ate afuuka atya trespass. Kati ganagabiga ettaka kye gakola gasooka ne gagenda mu kkooti. Ne gafuna ako ka trespass. Ne bakwata omusango gwa trespass teguliyo twagugoba. You can't be a trespass on your land. Namwe temutufuula ate basiru. Ne tugamba abapoliisi ebyo tebiriyo tosobola siba muntu ku trespass.
oli ali mu kibanja. In fact landlord ye trespasser ka onani mu kibanja kye kati wewe malofuna ako ka trespass ne bikusiba ne bitandika okuzimba ogenda okwata ku bye bazimbi eti ate eyo malicious damage kumbe ettaka balitwala balina omuze oguleeta tractor enkadde ezitalina number plate ne basenda abantu ekiro ba DPC b'ebitundu ne ba RDC temukkereza muntu asenda bantu kiro bwebe ettaka liryo lwaki ojja kiro nze kyokka kyembuzaaga big ettaka mu meeting if the land is yours lwaki abantu obagoba kiro lwaki tobagoba misana ng'ensi eraba kati galeeta number plate tractor ezitalina number plate ne bisenda amayumba g'abantu ekiro poliisi ba RDC ne ba DPC ekitundu kyonna ekirimu omubbi w'ettaka ng'asenza abantu ekiro gwajja ovaawo. This time now to take action. We have talked. We are tired of talking. Ne basenda abantu ekiro nga DPC woli RDC woli kati mwagala abantu beekuume batya abantu abanaalwayizinga apo ne babikaminga violent tunaabafuga tutya. So abasenda omuntu naleeta tractor ekiro abantu webajja okyanga mubasiba ye trespasser namba emu. Ekyokubiri badde ekintu kino nkyogedde nnyo nesibayi lwaki temukiwulira tewali private company ekkirizibwa ku mataka liriko nkaayana. Kati mwagala ngende ku TV gye mba mbyogerera sina maanyi. I don't have energy okutambula ku TV bwamwe one by ebitu byonna mbibateerayo. Neither still Ugandans you are failed to know that you are prompting me to go to TVs. Chembadde neewala ntuula okomba nnyonnyola ebyettaka kandi nali manyi mubitegedde buli lunaku mbateerayo story y'ettaka mu mawulire. You don't read newspapers. Wane TV yakakuba eggulire wano ku Lwokutaano gye twabadde e Kasese n'Entoloko teri private company ekkirizibwa ku mataka liriko nkaayana. Ettaka private company si yerigaba. Emirundi mingi agabiga ettaka kagenda ne galeeta private company ne gakuba abantu. Private company yonna gye tunaasanga ng'ekuuma ettaka eririko enkaayana ojja tubuulira oba emmundu yeegaba ettaka. You can't. Private companies inaasangibwa ettaka we libaako enkaayana. Tewali private company ina ddikuuma. It's police. Nino osanga oli alese private company nono naye alese private company ayine zikuba abantu. That should be the end. Ndoza mu police mumpulira bulungi. The DPs who are there. No private companies are allowed. Twakyogera dda ne tukiteeka mu mpapula z'amawulire. It is a ministerial directive if I tell you honorable minister. That should be the end of private companies okuma amataka galiko enkaayana. Bakanyama tebakkirizibwa. Honorable minister Judith Nabakuba ayina bakanyama era be yakutte. Bali kuttaka sebo bali kuba ali agaolete bakanyama. Ettaka bakanyama be bali gaba be balina obwannannyini ku ttaka. So the court and the ministry. So to them bakanyama mwegendereze tugenda siba mmwe. Mugende mukuuma amabaala. Teri kanyama kirizibwa kuuma ttaka liriko nkaayana. Eyo si jurisdiction yo. It's the police. Teri private company kirizibwa. Kubanga amaanyi tegagaba ttaka. So ebyo mbiressaawo. Buli wentandika kabaka mbamba buulira kalooso enkyanja kwogera ku lease automatic the entry of lease kiziweggwako kiri automatic. Nogenda okulaba
batutte ebizimbe by'abantu mbulizi yaggwako eggwe. So awe nkomye ebisigadde mbibateerayo mu mainstream media. Manye no page yange steady mainstream media ategeeza ki New Vision ibukedde NTV naye kati gye bujja I'll start moving on TVs kwa ndabyenga I have to educate you about things of what aliwe yali agasiina mulimu tinayiddi siina ana Uganda obamwe abaaki kati siina mulimu gwa Minister Public Service mwewadde obuyinza n'ebitiibwa bye mutayina gwa regulating abakola mu government n'abatagikolamu lwaki tondopa ogwa impersonation aliwe ekikazi eyo kituula eyo makinge kyamba oyo Junior tayina mulimu akwatira Minister nsawo kale kituufu ne bwe mba nkwatira Minister nsawo gwa regulating aba gwagigaba gwa Minister wa Public Service kati woba siye gwe set up tumutumalira abodde mbutulaga appointment letter nganjibalaganga mwe bani olugezigezi n'akajanja olubajjudde olutwala embwa ku luzzi gy'oli enasitula ebidomola mwe mulooza buli document abantu ze bafuna mbu baziteekayo mu mawulire amaala agabajjudde. Their documents are sensitive. Mbutulaga ID egaba emirimu gwe Minister wa Public Service kakati n'olwekyo nze muzijeko olugezigezi n'akamanyiiro nakabawunyisa mu nkwawa mulinga buleega Segira nze abampa emirimu gino gyenkola mbamanyi si mmwe musa omuntu teyasoma abuuza appointment letter kati ogisome mu lulimi ki mbujuni yandaga ku appointment letter njikuwe gwatamanyi luzungu ogisome mu lulimi ki wamma kajanja n'akamanyiiro Sigira mubuuza nnyo biddoki gwe sooka obuuze ebbaluwa eyakugemeeze ku n'empana eriwa gy'oba obuuza ne things concerning our jobs is none of your business. This is not a communal ceremony. My job is a personal job. Feel is a communal. In a wedding. So muzijeko butasoma abwammwe. Temwasoma ku kigambo confidentiality. Because some documents are confidential. It's not going slow in the papers. People's appointment letters are confidential documents. It's not even allowed in public service that you go on slow in your appointment. Did you go to school? Confidentiality and secrecy are topics in English. Esene judda abatasoma mwagala nnyo tukole ebintu nga abatasoma futwasoma sebo through good schools nze nasomera buddo sisosomera mu buno obusomero obwammwe mind yo by the way bumbanga mumanyira mundekera mwaka akantu nokanti naye wangu musajja yasoma me I went through good schools. I started from buddo, I started from Seta through good, very good schools. So do not question how I do things. Kati mwabatasoma mukole byammwe nga bwe mwagala mubere ku TikTok mwewe mule kadera buli ovuka bwa TikTok nabwo bumanyira. I'm not your level. I told you I don't have an account on TikTok. Even if I had one, I'm not people in the office gentula mweriko bendera za Uganda emabega. The office I sit in has a flag behind. Nero achibutuleka nnyo mu kirasi zammwe abana Uganda abamu luyali. Haven't you had time to research about us? Where did this boy study from? I studied from Bodo. I had the best education in this country.
kakati mumwagala kati mbalage what I do. Are you the ones who gave me the job? Abane Uganda abamu mumanyira naye obutasoma bwammwe bwe bubasizza obwavu. Omuntu n'oyogera n'omulimu gye wagufuna n'oyogera nani. Some things are confidential. We don't just talk about things concerning jobs are purely private. I can't just bring an appointment letter mbunjiteka kusoso to please you. Bwe nali sirina mulimu nga temwambuuza lwaki toguyina. Ugandans have the moral fiber sometimes to shut up. Musirikeeko kwa mwolesezza nnyo obutaasoma bwammwe. Nuga noono yasoma. How can you bring an appointment letter ogiteeka ku social media? Really? Ngafu abakozi ba government tusoka kuba sekulese. The oath of sekulese. Nze Tamale bintu bingi nnyo bye mmanyi. Nebibera mu cabinet. Have I ever come here to tell you? Nti babadde mu cabinet ne boogera kino. I took an oath of secrecy. There is a lot I know in this country. But I have to shut up because by the virtue nabi babuulira nga ndi tayaliense. I'm now in a key government position. Chuvanga sikyayasama wamma bintu byakisi because people can quote me according to the senior technocrat. Gwe bayinza okukootinga. Kati kino kitegeere bw'obanga oyiri mu Uganda munonga wowandiika ebbaluwa teriko PO box kitegeere you are in a very bad situation. Tumune bintu bikolanga abaasoma. You cannot bring your appointment letter of your job no jiteka ku social media. Even your bosses. Futuna zi disciplinary committee ku mirimu. These are public offices zetulimu. Purely public. Mwete mujja kutujja mu byakusoma mutuze mu butasoma bwammwe. You do your things. Mubere mu byekisiru byammwe twabalekayo. Fitu ku bintu by'amagezi. See, never disclose an agreement. You take a fuga agreement. Never in life disclose an agreement. People, ne mwasoma. Did you have time to read and understand? Nzabamu mbatunulira abasinga ku social media temwasoma abamu. Kula mwe ebintu. Awo nvuddewo. Nyeze ku Bruno K. Mumpitire Bruno K wano. Tutuyina budde bwammwe. Those people who are here nga muwandika bu comment obunvuma thinking that I will divert from my usual points. Mwanti mwagalamba we relevance sijja. Ati mwagalamba bu comment bwa mbusome mulabe mbusomye kati iyo technique najiga. People who write comments is it don't read them. Baba agala over attention. Ebyo twabivaamu kati. Bruno K jangua. Nalabye story ya Bruno K. Ne mukyala we. Gwe yazaalamu omwana. Omukazi oyo alimba. Mbu Bruno K abadde talabirira mwana abadde amulabirira. Bruno K abadde alabirira omwana oyo. Yakwata ne sente n'atandikira oyo omukazi business. Namulabye oyo omuwala oyo yeekaabya anoonya bu public sympathy. Mbu Bruno K abadde alabirira omwana. Bamuwa ne sente oyo omukazi atandike business neegwa. Omanyi mu abawala abamu abasinga obungi mujja ne mufumbira baserebu nga mutagetinze sente. When you don't get what you expected, notandika ogenda ku media nga weekaabya. So many girls mufumbirwa ba celebrity thinking that you are going to get money. Bwe bigana ngotandika okwekaabya ngotandika okukola butusho. Bruno K abadde alabirira omwana. Lwakuba ekizibu Bruno K kyabadde alina yali takakasa nti omwana wo basiwuwe. Kati leka DNA ekomewo.
tutegere oba omwana wa Bruno K oba si wa Bruno K. Era omwana waba wa Bruno K agenda mulabirira. Mwe Bruno K yabagambye ko tagenda labirira mwana. Nabalabye muvuma Bruno K muvuma waaki. Bruno K tanabagamba ko nti abadde talabirira mwana. Abadde amulabirira mbusobozi bwe. Atera Bruno K DNA bwe ekomawo. Ng'omwana we era Bruno K agenda mulabirira. Nebye ebikazi nze mbimanye ebyo ebiwalawala ebyo. Bigenda ne bitagetinga ba celebrity. Nekijjanga kiroza kigenda funa sente. Bwe kifuuka disappointed nga kidduka ku mawulire. By the time you slept, gwe mukazi gwe kankubuzeeyo ekibuuzo. By the time you slept with Bruno K, nokkiriza okwebaka naye nga temukozesezza condom. Nokkiriza okuzaala omwana. What did you expect? Simanyi lwaki abakazi mulina mentality nti omwana aba wa musajja yekka. Yet now as a mother you have the moral fiber and the moral authority to take care of the kid. Bruno K taneegaanako ku mwana. Yagamba ayagala DNA. Kubanga oyo omukazi oyo gwe muliko oyo yeekabya kabya oyo obuziga bw'ekirogo talina musajja gw'abeera naye. Abantu basibye abantu bangi nnyo abaana nze nange bakasi baka abaana babiri. Ng'abaana mu butuufu si bange. Nenge bikazi bijja ne byekabya Junior nakuzaalira omwana DNA ezigenda okukomawo ng'omwana si wange. So Bruno K mutuufu. Musajja talina musango. Bruno K azaalabirira abaana mu busobozi abantu bune kyebasobola okukola. Engalo tezenkanankana. Bruno K taneegaanako ku mwana. N'ekyo ekikazi kirina ideni agenda. Nze ate mukazi gwe watuuse okulikodingira famire ya Bruno K. Nobiteekayo ku social media bwe nategedde nti muwala gwe totegeera. Yakutte famire ya Bruno K tata Bruno K n'amulikodinga n'amuteeka ku social media. Famire ya Bruno K zeekuyambe. Famire zisiga tezaagala kweyingiza mu bintu ebyo. Tata wa Bruno K mwennyini azaayogedde naawe kati wabadde omulikodingira ki? Oli muntu mukulu. Banne mukulu engeri gye mukwatamu abantu abakulu n'abaana abato. Nze sobola kulikodinga tatange n'omuteeka ku social media ebyo ebintu ebyo by'ekisirusiru naawe. Okukuyisa maaso mu bantu abakulu. Mugenze muzadde. Bruno K akuzaddemu omwana. Wali omuweerako ki? Ebyo ebiwala muno ebijja ne kibeeraawo nga kitagetinze mbu Bruno bw'anampasa nga nfuna sente abantu kati mukitegeere mulekerawo okwebaka ne basereebu. Thinking that you're going to get a better life. Bwe mumala nga mudda mawulire nga mwekaabya. Bakwata bukwasi. Kwata omwana wa Bruno K omuwe Bruno K otambula ogende you look for life elsewhere. Nze abakazi kye mbagamba. Bw'oba owulira ng'omusajja akulemye muwe abaana b'otambula ogende. Simple. So lwaki oba okayana n'omuntu? Because Bruno K n'ekyo kiwala tebagenda kweyagala. Buli baba banyumya luba lutalo. Taata wa Bruno K famire ya Bruno K ezeeyogedde naawe ng'abantu abakulu obakutte obalikodinze obatadde ku social media really. Muwala gwe kiki ky'oliko? Kiki ky'oyagala like kiruubirirwa kyo ki? Leka DNA ekomewo. Omwana waba wa Bruno K ajja mulabirira. Tani nagamba ko tajja mulabirira. Omwana DNA bw'ekomawo nga siwa Bruno K mukazi gwe lekerawo ebyo by'okwekabyanga abaana bato. Kwata omwana omutwale wa taata we. Kwata omwana omutwale wa taata we. Nze si gwe gusose nga bansiba abaana. Era n'oli omwana era naye byali agala okukola. Nze nayawukana ne Tasha wano. Mukyala wange Tasha. Ne twawukana. Ne mugamba Tasha kwata gago nkwate gange. Teri n'omu yali alemedde ku munne. Sigeera. Abantu baawukana love eggwawo. People separate. It's a daily routine of life. Ne Tasha singa nali muzaddemu omwanda kye yandikoze kumpa mwana wange natambula n'agenda. Omuwala yenna ali omulekerawo okwebaka n'abantu. Mujja ne mwebaka n'abantu ne mumala ne mutandika okwekabyakabya eby'ekisiru bambonyaabonya. Oli muntu mukulu yo above 18.
nze byebikazikazi byantama ebyo wewali omuwaako nga tetwaliyo wamala kutwebuuzaako mukazi gwe singa musookanga kutwebuuzangako nti Tamale ngenda mmuwaako ne tubawo ensala zaffe then awo ne mujja ne mutandika okuddako obwo obupulogulaamu bwammwe obwo obwa views. Bruno K tanneegaana ku mwana tannaba ayagala kutegeera oba omwana wuwe ate nga nange era kyennandikoze ebyo ebikazi bye bakannyo n'abasajja abalala. Nze tetwayawukana ano ne Tasha mwalaba tuyomba walabeko Tasha ng'alikodinga famire yange. Of course laavu yaggwawo buli omu yakwatagaga ate buli omu ali bulungi. Nze sitemwesibanga ku bantu. Abannayuganda muyitiriza nnyo okwesiba ku bantu. Omuntu laga sikwagala n'osigala ng'omwesibako omugendedde ku program. The person doesn't love you. Is that hard to know? Bwe muba muli bantu bakulu nga mwatuula ne mwegadanga mu mirembe miyitirivu ne muzaala omwana era mulina kuddeyo mutuule ku mmeeza mwenna. Social media tegaba marriage. Social media tesobola beezaawo bufumbo. People go through a lot. Kati ku Bruno K mumuvumira ki? Mukazi gwe kola ekintu kimuze kyesobola okugamba. DNA bwevaayo ng'omwana wa Bruno K mukwata omumuwe otambula ogenda onoonya obulamu ewalala. Abantu tukola ensobi mu bulamu. Fenna we have dated the wrong people before. Niti tudda ku media ne twekaabya I'm heartbroken over what people have been heartbroken before. Nange kenyini I have been heartbroken so many times. Ne recently just 2 days ago nina omuntu gwenjagala tanjagala. And I've found peace to live with it. Sibuli gwegala aba akwagala. Olaba nze Junior. Nange bangamba no like nugende wo muntu nomugamba I love you nagamba I don't love you. No kaaba no bivaako. Gobadde tulaba nti naku zino mbadde nteekayo nnyo quotes za love. Nga I'm heartbroken. Ate nze love empisa bubi. Nze when I love I love. When I hate I hate. Nze nayagala Tasha. I'm so emotional. Sorry about that. I have passed through a lot. I'm extremely emotional. My God. So my God. Gundi, run. Saviet is a go. Hi. I'm so emotional. I'm sorry about that. Good. Maybe to be around maybe. My God. Sorry. Mazekati okaba. Munefe twagadde abantu. We have loved people. Nze nagala Tasha. She disappointed me. Sagana kwogera ku bintu bya love you people. Buli we mbyogerako binkaabye. Nayagala Tasha with all my heart. N'abakazi temumanyi kye mwagala ku nsi kuno. Ono mwagala, ono mukolera buli kimu, omuntu I think I should end from here. Bambisola kweyongerayo. I'm very emotional. I'm very emotional when it comes to love. Oh my God. Jesus. It's going to be okay, Junior.
Don't worry, it will be okay, love. Munange. Munange, me, I loved her. Nayagala Tashan's. Nemugamba Tasha nyenda puwasa. Tasha, nayagala Tasha. Ne women don't care about love. Nze abakazi nabavaako. Tasha gwe nasemba okwagala. Banene njagala Tasha. Tasha namusanga n'omwana, kyokka n'omwana ne mwagala. Ng'omwana mpita daddy Gia. You people nze nayina love nze. Tasha ne mutwala n'ewaffe. Mamange namwagala. Bane mamange yayagala Tasha. In fact, tatange teyamwagala. My dad teyamwagala. God, daddy takes long to love. By the way, daddy mutegeera. My dad is very intelligent at predicting her. I remember when I later Tasha, my dad yangamba, me I will not celebrate. I will celebrate when you people have a kid. Nenga ye mami yali musanyufu. Mami nayagala Tasha. What happened? We broke up. Twayawukana. Nenkwata gange ne Tasha nakwata gage. Kale ne Tasha ne yali anjagala, of course. Bambi yali anjagala. Sigira. Ne mune byo biberawo mu love. Some people are not meant to be. Era kye namugamba Tasha, I think we are not meant to be. There are two things you can never chase in this world. True love and true friends. You can never chase true friendship. You can't chase true love. Omuntu akwagala even at your worst ajabeerawo. Omuntu nga akwagala ne bwolwala era ajabeerawo nga tomukase. Kakati wendaba kino ekikazi ekimanyira Bruno K nga kyekaabya obuziga bw'ekirogo. Gyoli kyekisoose nga Bruno K n'omwana abadde amulabirira. Bruno K kyayogera kituufu. Ayagala DNA atandika olabirira omwana we. Is that hard? Nze olaba Tamale nalabirira omwana atali wange. Nga famire yange yonna ngamba ndi musiru. Tasha namusanga n'omwana nga wa musajja mulala. Ne because Tasha nali mwagala n'omwana ne mwagala. Era paka nakati omwana wa amanyize taata we ampita daddy Gia, daddy Jnr. Mbera onempulira bambi nga njagala kaaba because you people muve ku bintu bya love. Mubirekera ababirimu. Obupeji bwammwe bwe mukola obwa social media nemugenda nga mumanyira abantu. People are going through a lot in their lives. Oh my God. Saka abantu kulabanga really why? Olia wokaba chikazi gwe wefudde nti bakwata bukwasi genda okole find a job. Find a job and work. Anza bawala kyembagamba nga tunayingira relationship bamu n'obusente bwo. Nze Tasha yalina amaduuka 3 ku Coach Towers. Nga ina amaduuka 3. Tasha yali mugagga. Ngera kye mwagalira. Tasha teyasaba akoza nviri. Tasha teyasaba akoza ngoye. Nga bye bintu bimu abasajja bagalanya abakazi abali independent. A man will love you if you are independent. Nobody wants to carry burdens. Omuntu agulire nika, agulire ezenviri, agulire ezenjala. Oli mulekwa. Aye ofani. Junior njagala ezenviri, Junior njagala ezenjala. Kitawe yakundekera nkulabirire. Temusobola kwerabirira. Some of you munyingira mbufumbo just to be taken care of. You afford to work for yourselves. Umaranga mutandika okwekabya ku media. Nyo. Bakulwepinga bulwepinzi. Oli mwana muto. Lwaki mwebaka ne baserebu nga temusoose kubala.
Nogamba omusajja ono muyina naye antwala wa. Nze nava ku bakazi. Baku oyo Bruno K kuteseta mwadde setiza business efudde. Family ya Bruno K tata Bruno K mukubidde sibu amulikodinze. Mukazi gwo tegeera lwa kumeka. Oyinza okulikodinga sazaalawo. N'omuteeka ku media. Bwe mubanga munoonyanga bu likes. Ate bisere bimuteekemu obwongo. It's like me okwata tata wa Tasha ne mulikodinga. Nembiteka ku social media then you are stupid oli kisiru. Kubanga oli jajja w'omwana. Goloza babakubira ndiru ku social media mukazi gwe goloza mbu bakwagala. Bali obakulaba busiru bwo bamale baseke batambule bagende. Never do things thinking that the public has sympathy. So oyo omukazi oyo aliawe yekabya mbu Bruno yamuzaalamu omwana. Just get your guts up, go and look for a job, work for your kid. Singo okuddawo otandiko twasamira nye DNA ebwedda ng'omwana si wa Bruno K mutwale wa taata we. DNA ebwedda ng'omwana wa Bruno K tannagamba tannalabirira ku mwana. Era omwana oyo Bruno K abadde amulabirira mu busobozi bwe. Abakazi muteeka nnyo abasajja ku puleesha. N'esooka otunuulira enfuna ya bbaawo. Ogambe nti Tamale afuna omusaala gwa setemeka. Nze funa omusaala gwa miliyoni 4. Gyenkola. Era Tasha namugamba nga nze funa omusaala gwa miliyoni 4. The only thing I can do is to pay the house to him. Era apartment nagisasula nga miliyoni 2. Abo bonna babba YouTuber mumanyi we nali mbeera ekisaasi. Ku nyumba za Tango Doi. Ono gundi wa NRM 2M nga ipe ne mugamba Tasha wemba asasudde nyumba gwagenda osasula amasanyalaze n'amazzi ngera tutambula bulungi ngera ebyewaka mbikola ng'omusajja yenna because we natukira okwatira miliyoni 2 nsasule wensula kibategeeza nsobola okukwata obulamu buba si buzibu. By that time, nga Tasha aleta sente nampa. Enyumba ya miliyoni 2 mu Uganda gendo oginoonyerezeko mukwano. It's not these ordinary homes. It's not these ordinary homes. 2M mu Uganda ng'osula busuzi nga sikulya. Manyama tuwa mwalo alenzi kuyobwongo. Sebo gwo musala gwa Uganda 80% omusala gwa bwe miliyoni 2. Sente zali nyingi. Nenga Tasha ajagala muwobulamu obusinga. Nemuga kati Tasha family ogiyingidde. Nemukwata ne mutwale ewaffe. Omuvubuka okutwala nakutwale wabwe aba akwagala. Nemuleeta Tasha nemuintroducinga nemunvuma bakadama abali eyo nemunvuma mbu Junior omuwala takusaana oyo omuwala mubi. Ngamba okay nze gwe nonze. Tasha n'akaaba nangamba Junior bali ku social media banvuma mbu ndi mubi. Mugamba Tasha wawasa social media ba wawasanza kati ku social media nango yagala ki temwamuvuma wano mukazi wange mbu mubi mbutasaana nepulira bubi nengana abantu bana ba social media bamanyira bami mukazi watu naguma nemuga kati Tasha ino kitegira owasiza serebu bagenda kwogerako nemuvuma ekitete iche mbusiriti simanya agenda ate wasazaala wenga ayambadde bwatu kale mwali batuufu neze Tasha nze yamugana okwambala gomesi twazimi ebyo nane ensirika nga muli awo mumuvuma saabavuma tegera munene tubeerawo paka Tasha bwe twaseparating nere byatuvirako okuseparating yali taata wange taata ngete yamwagala kali Tasha okubeera mu bufumbo obwo it was my mother ne my father. Tata nge yandi mwagadde Tasha namugana tuzaale
yanga Junior tata wota anjagala ne mukadde only if you want my father to love you gwezala tata nga yagala nnyo abaana alinganzi kati twali mune tuli mu process ya kuzaala kati atira bambi wankwatira mu bwenzi of course yankwatira mu bwenzi naye kati ekyo okunkubaawo kati Tasha nankuba ate kati ate daddy nanyigira ddala lwaki ankuba era nze ne graduation yange nabagamba tebimu kubinganya okuwasa abakazi bankuba baneefunira ssebo ne bakuba just wakwanti wamanze mbeeraawo Junior ngamba laba segera kati bwe yamala okunkuba kati nenfuna ebisago of course kati we nagende wa daddy wange nanga Junior ebisago wabijjeewa ningamba bamugamba amazima kadaddi mumanyi simu wangu naddamu nambuuza Tamale oyina ebisago ku face ani yakubye ne mugabo bamugabo batwalwanidde mu bbaala era nakyo nga tekikola kwa ile bbaala yandiri rumbi kati nensirika ne mugadde Tasha yankubye. That was the end game of my marriage. Daddy yanyiga yayomba naga nange kanyende tumukube. Of course daddy wange yali agenda kujja ku mizigo ko tusula akube Tasha. Kati awden daddy nanyiga nangamba nayomba naga tugende tumukube ne mugadde ati Tasha muleke akuba atya nanga ikitegeza Tasha abera kubanga osirise ne mugamu Tasha ankuba. Daddy nanga siddamu kusanga naye ebirala byonna bikole ne muga Tasha. Daddy munanga anganya okuddamu okubeera nawe of course twaka abanze naye but sezala wera wabata kwagala tusola bera mbufumbo. If your father-in-law doesn't like you, nebu osamirira lubale wekyagwe nebwamba, the marriage ejja kulema. Kwa family y'omusajja we bate kwagala. Mukwano nebwe weyerusa ebisambi. So kati munange nga we separate. Nga mugamba Tasha. Daddy aganye onkuba. Daddy nambuza yakubidde kinimuga daddy yankwatidde mu bwenzi. Is that a crime? Ati daddy mumumanyi yaga is obwenzi ze crime. Obuyinza okubya omwana wange. Daddy teyakubira polisi y'ekisasi mbwegende kwate Tasha. Mbu yankubidde ki obwenzi kibi. Daddy nanga mwana wange obwenzi tekibangako kibi. You a man. Nanga singa nabazala mu kyalo omu mwandi badde muri bagezi bwe mutyo. Kafe family yaffe mune daddy atuzadde ba mama banjawulo. Na ndabira akonze taatawo. So kati mune ninga baiza wate nenkiraba munga kitufu. There was no crime committed. Kayingo izo gende wa daddy nondo pambu Tamale mwenzi. Era aseka busesa. Those are my genes. Genes zeze nyini. Junior yafana na tata we na amumalayo. Era daddy yabira unanga ne Junior oli kisiru wansala. Siya kati olina abaana 10. Nangambu ye bwe yali musenya wano yali yazaala. Era ekintu kyokka ekiruma taata wange ku nsi kuno kuba kisina baana. Abira unanga ne kino ki Junior kyansala. Siya kati kina abakazi nga banana abaana 10. Nimuga kati daddy abaana mbazaale mbalise ki. N'abazaalo obampe gwezaalo obampe era tebabeera ne kasuku genda obuze kasuku. Daddy abuuza kasuku Tamale tayima tayina maanyi ga kisajja wano. Daddy yali angoliddeko okoliroko kalaso. So my family is different by the way when it come to things of marriage. Era nzo omukazi n'amala neekubya daddy era amukuba. Daddy like atomo manyi ngongo nkuba oti yaga ku nemuga daddy omukazi yankwatidde mu bwenzi. I was cheating. Cheating
kakati munnange so bwenda ba Bruno K bambi ngali awo mbuyera likirira neche ekikazi ekyo kimufuukidde ekizibu neewuunya. So my family is good by the way that overanga I love my dad. Ye muntu yekasobola okuntegeera. I understand my dad and he understands me. Like tosobola kujja n'onkuba mbombadde mu bwensi. Gotwa nti daddy wange yayagala Donzera. Mwavumanga Donzera mbwe ekikazi kikulu nyo daddy yambuza do you love the woman? Nimga yes. Donzera awooma. Na continue. Kali mwenga muli omunja Samira. Nyo Junior oyo mukazi mukulu jajjaawo. Nalindidde jajjaawo. Omanyi mumanyira mmwe. Mbo omukazi munene golaba Samu situla Donizera. Golabako okufe eyafa. Muleka abantu bali abantu baabwe emirembe. Mutwe basizewo okulya munne sat up. Nemudderako bobo peji bwamwe nye Junior alidde Donizera nalindya nnyoko ekikulumye nnyo kyeki. Nzera my dad supported me. Daddy yan support yananga wama Junior. Ate nangamba eat your women in silence. Era kati nakiyiga. Golaba nti abaleeta ku social media. So believe you things of your dad. Nedda sebo mwana takula waka. Your parents, you will be a kid to your parent. Nobo ine myaka 10. Omwana takulangako waka. Teba chikulimbanga. Nebo oli mere ebirevu no mere ebyoya mu kabina. Era you will be a kid to your parents. Chokola fa bazadde tetubaddamu. Never argue with your parents. Kyagamba kyoba okola. Obo okyagala oba tokyagala. That's what you should do. Nino omuvuka gwe nasanga ali ne mama we bakayana. Where do you get the guts to argue with your mother? Mama one bagamba nti okala nzirugavu nga njeru, you just keep quiet. Kwa mama wo bwakolimira. Mwe bwonyizanga mama wo nakolimira. Tolifuna mirembe mu nsi muno. Emikisa gitandika n'abazadde. Era bonna abantu abasinga okubeera successful mu nsi yonna they respect their parents. Ekyo kyonna kiyiga. In life, never wage a war with your parents. Omwana takula waka. Nza mustiru a younger child of my mother. Mama angera buli wantunulira alaba katamala akatayambala pampa. Kali mwaba muloza mbo mukuze eri bazadde bamwe kubanga mbomeze ebirevu. Ayogera nawe oyogera. Nza I respect my father. Ne bwakera ku machana nga Tamale jangu tuvume gundi nzija. He's my dad. In life obo yagala osirane. Bazadde bo bakolimire. Era lero katinga nakava kula yivweno. Woba wanyiza tato ne mama duka mangu wetonde. Some sorry. Naba father baba bafuna obu father. Baba wa weekend badeo mbazadde babe. You can never be successful in this world. Nga mama wota nga kabira amaziga. Never make your mother to cry. Byerye dagala erisiranye erisosa. Mama we ye muntu asobola okusiranya nga takoze na dagala. Gwokumanya ebintu ebyo bituufu. Nze sirabangako muntu avuma bazadde bayina mirembe. Aga Katonda mugusi mulabangako. Ne bwoba ina sente mmeka emirembe gikubula. Era buli muntu afuna sente kyasooka okukola. Batugamba nti bw'ofuna sente osooka n'ogulira taata we saati ne maama wo n'omugulira gomesi. Munekivula nga tulina emikisa. Okuba bulungi kitandikira mbazadde. Muzadde wo aba akwogerera bubi. Toligaggawala. Ne bw'olifuna sente era zirigenda. Bannange muwe bazadde bammwe ekitiibwa. Kyovula banga omuntu amanyira bazadde bo tobeeranga na mukwano naye. Kati nze full figure yantama. Full figure yavuma maama wange. Omuntu yenna avumanga muzadde wo ku nsi kuno
toberanga mukwano gwe ko omuntu yenna atakwagala ne bazadde baba tabaagala nze chipangaziza neyo yisima ne wisdom kayine kasuku respects my dad abantu abo tebamayiro achinjagala kasuku tata wange amuyita muzeyi Tamale techinjagaza kasuku techinjagaza yisima all access techinjagaza wisdom kaye they respect my family teri lunaku na lumu wisdom lwe yali avumye tata wange era wamusanga banyumya ne reset daddy yakubira wisdom kaye simu ne banyumya isima tuva ku kyalo kimuzana tata wa isima amanyi tata wange kyona tulwa mikwano nyene isima all access Jajja Icuri in life kati ya full figure taina mpisa full figure chuvura ngense mulemeredde akola ko ano mwezi gumu na akola ko ano mwezi gumu na akola ko ano mwezi gumu full figure buli kimu kyonna kyononese full figure taina mpisa avola bazadde b'abantu kali bibisirani onabiddawa kusasira nze ne munyoyo omukazi Catherine kusasira tavuma abantu kyonga she's blessed abantu abamuyina ebisiranirwa kuvuma bazadde b'abalala ate nawe oli muzadde ate omuzadde avuma muzadde munne nawe abaana obazadde abawo bali baaki banne temuvumanga abaana b'abantu kwagwa ababona otumanyi kye bali ba mu nsi abazadde bazaala mibiri tebazaalangako myoyo buli kumacha nawe sabiranga abaana bo babenga n'omukisa nze mama wange buli kumacha akera kunsabira nze nne bitu bingi nnyo byenvuuno serwa mama wange era siza kutunonya muntu nga vora mama wange noloza tujja kuba ba mikwano kyekyacha yake kikazi kifulumazi full figure yandikoze buli kimu naye olunaku lwe yavuma mama wange lwe twayawukana mama wange simu nabyabufuzi taina na account ku Facebook mama wange talina ku TikTok era ne ku graduation yabagaze temuteka mu TikTok byamwe there are people in this world abakumye ekitibwa kyabwe nze toiza uli anga mama wange alina omuntu gwayogerako wali omuuliddeko nti my mom azwe oko goloza byonna biri mu ggwanga lino bimusanyusa twagenda ne mama wange wa Genosale namugamba ninga oli very quiet mami nagaze munensinjira babulabi sigira mulekerawo okumanyira abantu bajja baloga muntu takuvumangako tomulabangako ojewa nse newunya n'abantu abamu entegeera yammwe ne kati kyabeewuunya so in life kakati Bruno K nagambye Bruno K abakuvuma tobavuma DNA bwezikumawo just get your kid nga bw'obadde omulabirira usigale ng'omulabirira kati ekyamazima Bruno K then why do you intimidate Sarah K's relative Sarah K yani by the way mwabana ba TikTok mwagenze mbone mutekayo audio zange ezo audio se zange ate nekyo kubiri page yange I don't comment on people's content eno page yange teina blue tick buli omaso bolo kwefuula nze bambi temunesi baako mwe bana mu aba TikTok kwa ne Sarah K gomwogera ku simu manyi mu intimidated Sarah K banange Sarah K na mu intimidate zewa who is she akola ki kwanze manyi ba minister ba jeno bala DC Sarah K yani me Tamale to go to Sarah K who is she nze mwine n'abantu bemwogera kuno ku Facebook nga sibamanyi kakati n'olwekyo buli omu asobola okukola fake account mu linnya lyange ate buli omu asobola kati technology yalinnya to the extent omuntu asobola okukwata audio ezitali zizo mukwano gyankulaga nga bwe babikola n'olowooza Tamale yayogera nenga siyenza nze abantu abamanyi ekizibu temumanyi
I don't comment on people's content. Ne Salake simumanyi simulabangako. Salake yani. Nerinya aisopo ne divigon siruuliranga nako. Sibalina byakola. Ne muna abantu bayinza okwesibako. Bakulinyireko mbu bafuna amanya. Nze abantu bangi nnyo banjogerako sibamanyi. Era nga ne namba zaabwe sizimanyi. Nze kati kambabuli abantu benda babokka ku Facebook Isima ne Wisdom Kaye. Nawulira n'ekiri ekivubuka kino kyani kino ekikulya bakadaama. Ani this idiot. Akulira bakadaama naawe wano mu Uganda yani oyo mvubuka yali musoma. Abeera ku TikTok nga ayasamirira. Namwe mumpe erinnya lyomanyi sibamanyi. I don't know them because I don't have time. No, I know that guy. Namwe ekibeera ku TikTok nga kyasamirira ekigamba mbu kyekikulya bakadaama mu Uganda. Who is that? Asirumbuye. There is that guy. Ekyo kigayi tekyasoma nasoma. Kibeereko ku TikTok nga kivuma ba TikToker. Calvin Kayanja, yes. Calvin Kayanja. Let me tell you. That guy is an idiot. Calvin Kayanja. Kubanga Calvin Kayanja ku myaka gy'alina. I've taken time. Omanyi lwaki namumanyi Calvin Kayanja. Bali bevumako ne mutabani wa Nadduli. The late Jakana. Calvin Kayanja musiru nze simulabangako. Kubanga ku myaka egyo Calvin Kayanja gy'alina singa alina omulimo ogutegerekeka. Ne mulaba ku TikTok abeera yeevuma ne baakayima abasinga n'emyaka ekitono nnyo 2. Omuntu yenna yeevuma n'omuntu ngo amusinga emyaka mwegendereze entegeera ye. Eba ya munguuba. Kale kivuga ki Calvin Kayanja kisiru tekitegeera. I have never found sense in Calvin Kayanja. Oyo gayi musiru agenda nayogera ebintu nomugamba okay Calvin Kayanja gwe president yewadde ebitiibwa. Namu advise namuga Calvin Kayanja teka wakalulu bakulonde. That guy is stupid, is an idiot. Calvin Kayanja kwa ku myaka gye singa takyakola ebyo. Tayina kyayina. Abeeroko ku TikTok na yasabira kati namulaba batandise omukyaza. Nomugamba gwayogera ku bantu oyina ki? Calvin Kayanja. Who knows you? What have you done for yourself? Nekibeeroko ne kibala obudde ne kyasamirira kibuukira. Buli topic yajogerako. Oyo Calvin Kayanja. That guy is an idiot. Nze nali sikimanyi by the way. But I have taken time nenda bane kote tuwe. Lero atavuma kayima. Encha abavuma bamweyana. Kwa avuma ba TikTok bazaala. Buli omuntu omusanga nga guddo olutalo ku baana bazaala. Tegere ntegera yenti ntono. Calvin Kayanja singa that boy ne ekizubambi teyasoma. Nyesi wonina jana we nsala ye. Abula Uganda ebonye. Ne mugenda bona mmwe. Taina office mwayingira. Ntoba Calvin Kayanja aina office wa mama akeera. Taina mulimo. No kati ono muvubuka abeera watya. Isima musizi wa langi. Isima ina sente oyo all access. Aina bakulu mu government. Is a brand ambassador of Ham. Wisdom Kaida atawe yamulekera emizigo. Kayera and road. Kaya ine emizigo sebo mwasoloza. Nze kaya nambuza n'ennyumba edi yali azimba. Those are sensible people zitobula nga puliza Wisdom Kaine Isima bokka. The rest kati oyo omuvubuka Calvin Kayanja ogenda n'omutunuulira n'onyenya n'omutwe. Tayina mulimo. Tayina office. Teyasoma. Bye bya ntalo. Kyokka abaana balwanagana nabo. Bali bweru. N'omulabanga is a struggle looking for life. Lubuka naye omuvubuka Calvin Kayanja needs advice. Otherwise is going to be wasted. Afuke ekintu ky'obusiru ekyobulambuzi. Kubanga ku myaka egyo batolina na mmotoka gy'ovuga. You don't even have a car.
osula ku mizigo ebwayise Calvin Kayanja kikera ku TikTok kwasamirira emyaka gimuleseewo oyo omuvuka aba mutonya agenda kweza emyaka 4 ali kayima mwina ku family ze mulabirira uva kufe ba junior bakeero kola nojja ku Facebook ngoma zokola ngoma nyaka sente ko je kali n'omuntu toyina office mwokera nechi yasamira nze ndaba uyo omuvubuka Calvin Kayanja but is stupid ali nechi kyamu ku mutwe kwa kumyaka ejo singa oyina okaleka project kembuzi noga muntu wange nundo obubuzi nechikeera ku Facebook ne banange you people at the end of the day nacho kifuse wasted nechiri pirono encha nechiri pirono bwe kimalo vuma bateketoka encha nechivuma balala nze president waba ani yakulonda sebo president waba akadama office zo zisangibwawa kati nze simanya salake Calvin Kayanja I don't know them nze bateketoka manyi basatu boka waliwo mvuka bamuyita Ivan ise TikTok mumanyi waliwo onagamba atya aina ku magezi ayogere I don't know his name but content wanyumira Landlord mumanyi ono yagende Sweden aliye wo musajja mbuya wangula award siri walira muli nawe oyo Jose Chakala kiri wa musajja chefumba mbu kya wangudde award wabulamu manyi ono guy eyasiba obuviri this idiot ono yasiba obuviri Mickey I know Mickey sibulabanga ko physically but I know him is there ani awo TikTok kwe manyi Sefuko I know Sefuko yatandika bulungi niga ne yadda mu byakulwana ntalu ne buli obuwalo obutayina makulu nebewe mula so goli masiyazi siba yabechi Mickey Simmons funny that idiot I know him I know Mickey is a very good person sibe bo kaba TikTok abemanyi who else Dr. Sefuko mumanyi na mulwadi langa full figure amotisa tisa there is also Chumi I know Chumi mwagala nnyo because he has a style-free life. Wait, buddy. This is my breakfast. Abasigadde sibamanyi. Munesi bidako bwirire, munesi kumanyi. Eswa agakatona muguru. Mona 256 byebichi ebyo. Mona yani. Mona 256. Eryo nayo linnya. Bakola bichi. Mona bichi. Thank you. Mona bichi. Siba manyabo. So, muna abantu banji mune banesi bako. Junior yazze mu inbox yange is a Tamales. So mune page yange tayina blotic. Everyone can be me. Echo mu kinotinge. I don't comment on people's content apart from Isima and Wisdom Kai. I don't have an account on TikTok. I'm just opening one. So abasigadde I don't know you bamikwano. Munesibira kubwerere. Bambi sibamanyi. Kawajiro kigaye ekisiyazi. Simanya Prince ge. Gwe nakugamba nja kukuba. Uwe wasiyaguka. Gwe Prince ge kivuka kirioko ku TikTok. Bangamba kinjogera ko kimanyira naye nja kulinda mu December. Genda ombuzeeko emusiru ki. Nze nkuba. Nze Tamale nkuba ne fayiro nebula. Waliwo omuvubuka bakiyita Prince ge. Kimanyira nja kulinda. Omanyi mugende ne muvuma abantu eyo. Gwe Prince ge nakugamba nja kulinda. Nja kufuna. Ekivubuka ekyo kyefuula ekyogerera abasiyazi.
Nze sina buzibu na basias by the way. Irecho nachibagabe. I don't have any issue with you being a gay. It's your right. It's your choice. Whether you have decided to play sex in your bums or ears or mouth, I don't have any problem with you. It doesn't take care of the it's against the human rights. Na yeba siya zimwe mwino kutegira mutujeka akamanyira abamu. Mugene ne mukwate ebyo video yamwe ebyabasiya zine mugatamu amanya g'abantu. Gwe bakiyita Prince G kibeera Germany awo. Nja kifuna. Amanje Tamale bantu kwenjogera. Era mala ne nkufuna. Nze nsabula. Taloze nwana nene. Saa abana bato kumanyira. Bwoba sazeho kusiyaga gwe weka. Tuza tubyomo musiyazi. Okubeera n'abasiyazi tekikufuula musiyazi. Nze nabakwano bange bangi basiyazi. So wonsanga nabo mubala tetiriza nange ne musiyazi. Esi jabba victimizing because it's their choice. Nabenzi mu Uganda mulimu abenzi mulimu abatemu. Kakati baminze temunwane santalo zamwe. Ne basiyazi mu abali ku TikTok omweddeko. Mukola video ne mutekamu amanya g'abantu. Abantu balina family, abantu balina abantu baabwe, abantu balina bakyala baabwe. Nojja nowe ebintu ebitaliko evidence. Kivubuka gwe Prince G nakuwoninga. Bwe nali nkwata oli omuvubuka. Chicken naye yali asusse. Akola video atekamu amanya g'abe mupi. Bw'oba osazeewo kulya bisiyaga birye wekka. Yonna gy'obifumbira. Fete tubiya tuyina alusa. Nze sirya bisiyaga nina alusaza abasawo babingana. So akati gwe fumbe ebisiyaga byo tongattamu. Nze bwe buzibu okka bwe nnana bana ba TikTok. Mugenda ne mukola kote tuwa mu wekisibwe mwagala temugattemu amanya g'abantu mutunde. Abamu muli omwekwese Dubai ojja kudda. Nyoko taafe. Ba emusiri kitebadda. Femonete tulina buyinza Dubai naye wano tubuyina. Fere tulina buyinza bweru. Naye wano tubuyina wano. Yakulaga wawe buli. So yakumanyira naawe. Nze sina buyinza Dubai. Ojja kunvumira Dubai. Nja kulinda wano. Nkubuuze wali onvumira ki? Nali nkukoze ki? Mumanyira abantu. So mubana mwe basiyazi mu abali ku TikTok. Bwemba musazeewo okusiyaga mujjemu amanya g'abantu. Yingira obusiyazi bwo wabuyingira gwe nga gwe. Bakuzina emabega. Kwagwa abayagadde. Prince G. Nja kufuna. Todde sebo. You are destroying people's names. In your cheap talk. Muninganga buno bwana bw'emizigo. Mutamala abigula nnyo. Simanya ina akabina kanene. Yes, akabina kange kakulumirawo. I have a fat bum kati nkejjeko. Nina okubigula because I want. Nze bangi nnyo mu nkwana. Nze Tamale nyenda mu roast and dry mutemu nkwana. Mbuba ne Johnny yabigula. Aina akabina kasava. I'm not selling it. It's my anus. Omuntu n'abigula ne kibaluma. Omuntu n'abigula ne kibaluma. Omuntu na yes, I'm handsome. Obadde oyagala nnette. Mujuni yakabina okasiba. Era ne Lwichi bwe yali angamba MC Lwichi. Mujuni yobigula nnyo mbo mubigulira mu mubiri. Mugamba Lwichi. You are my friend. Yet there will be no discussion on my anus. You are aningiza naba. Nimugaya MC Lwichi oningiriza ki when I'm showering. Hatadde yakatebe. Toyima twasulanga mu apartment yemu ne MC Lwichi. Mba nsibula bwenti. Kwa twagenda ne MC Lwichi ne Jajja Icuri. Era yisima nangamba nanga Junior
oli mwana muto abantu abave Bulaaya begendereze Junior ina akabina kakomeeri mba munensi bulane oyo yenyini oyo Rich yangama mbu Junior ste munenga nsigala ne Rich mu apartment nga Rich angamba tugenda sula wano on the same bed mba nebase ekiro ngendo owulira kitu kikaluma nebase ku kiki nga wange kanyene nsula mu ntebe kati muna enyenzo okunaaba Rich teyaningiza Hino mubuze musiru kiki kutekesezaawo akatebo ningize kiki Mati Junior li mwanda we yayalubuko kaye But we are now friends. Nkadeka morning tea. Mnefa bakoledda chai yakusanga oli. So munange nze mune mbigula akabina nina kanene. Sirumbye ko kuli yo life kati gwe yo life olaba njirumbye MC bye mugamba tabimanyi wamma Rich wamali tonkwana tubalo akite mwagala mazima Rich nga njagala nyini yali agala mbu kudonizera mbu naye mbu nondewo ye nagana nalonda wo donizera Bambika Rich bambika but Rich is a good person Nesebo Rich yakola olutalo kudonizera because of me Never ne Junior ndese ntalo ku social media kale musibi kinayomba because of me ngobujja bumuluma ne mugamba Rich donizera wansanga naye Gozo utawali chine donizera bali ruvode kuchi me nze because I'm handsome Rich ngagala Luana Nemugana naye Rich ebbuba likususe kakati Rich lwaki wali onwanira Rich sebo yaliomba nakola n'olutalo lwamanyi ku Facebook kubanga nze Ngana abantu banne wakandaba otaddewo olutalo Rich sebo nangamba me and Donzera you are going to choose one nemuga excuse me Rich what have you just said na Junior you are either in your life or girl power Nenyende wa Doni nemuga Doni omanyi nti this guy is going to start a war because of me Doni yaseka Nanga abana Junior obonye with your beauty Menera nalonda udonzera Rich nanyiga Rich nayomba Junior you haven't given me a chance Nemga I don't need a chance There's no chance here I belong to Don Sebo nange MC the last time he came to abyogeramu but we are friends Nemga na Rich kati kyali kikuyombya But kakati Junior iba nange Rich tetwabyogera musamusanga neche yunono mu South Africa omugaga Nangulira n'omwenge mu Lost and Rain era 31st najiyingira ne MC Rich yampita ku Mistil ne buza wisdom kaye tetwali fenna wisdom ntere nkube abasirikale ba Mistil bantwale ku police by the ku 31st naline MC Rich ne wisdom kaye yanzija ku police ane wisdom nkubonyabonyeza Nakuba abasirikale ba Mistiru kumbu zambu mbuse ye bali bangamba bichaba abasirikale
mbunvemo mu motoka bankebere nabaga muli basiru mmwe. Do you know whom you are talking to? Umanyiza anigwe nabaga sijja givamo mu gikebere olutalo ne lubalukawo. Nenkubira kamanda waabwe nakubira gundi wa dipisi oba wakira road nampe namba y'owensambya. Kamanda abwe nabagamwe basirikale mmwe temwasoma ku political science, the senior citizens of this country temubamanyi. Kitamale nva mu motoka olaluta lwali ku Serena awo era nakola olutalo olulala ku Serena nali njogera ku simu. Omanyisa omusirikale wa Serena bwe yaŋŋamba why are you talking on phone? Nemugamba ye traffic officer. Do you even know whom I'm talking to? I was talking to a very powerful person. Nemugate na simu je nkutoji manyikwe. Does this phone wait? Era no traffic omulala yankwatira kwa Akashia ndi mukwogerera ku simu na mbo paka aside. Nemugamba afande, let me first finish the phone and we sort ourselves. Ila namala simu kwa Jeno yali yankubidde. Ettaka ly'ekyankwanzi erya namwandu wa Nyakayirima. Kati Jeno bamujjako ku simu. Of course you can't switch off a Jeno. Olina kusooka kuwuliriza byagamba. Era bwe namala okwogera wa traffic ne mugagwe gwe wa traffic gwe jangu okusomesa. Some of us are senior citizens. We are talking to senior citizens. You don't have to interrupt. Nanga, please go. I didn't know. Let us enjoy power. Leka tunyumirwe obuyinza. Power is going. Kati tunabikola mu government ya principle. Ono Bob Wine abere magere mu bigere. Very useless being. Na akayimba Bob Wine kwa kubye kalungi kanyumidde. Akanna romance. Bob Wine, your song is good. There is message in that. Nyimba za Bob Wine zo zinyuma okuwulira. Nange nalwagadde oluyimba. Bob Wine oluyimba lwo lulungi. Let nobody lie you. Your song is good. Principle. Byonna bye weeyita. Simanya ghetto gladiator nze nabigana. But Bob Wine nja kukubira nkugambe oluyimba lwo lulungi. Ye lwaki mbiga nja gamba bajjo siye mukwanogo gwe musiba naye bajjo. Anko bajjo nkutumiddeko nnyo Bob Wine mugambe nti oluyimba lwe lulungi lwe yafulumizza nalwagadde. You can't criticize a good song. That song is good. There's a lot of message. Nkweza abaganda. Nalumasi. Ninga principle nagana ebintu ebyo. Enyimba zo Bob Wine omanyi okuyimba n'ebyobufuzi byo sooka obireke. Nakuli ambo yagala kujjako Museveni omujjeko otya principle. Mpuga asiba mu State House n'ababakabo bambala gomesi ekiro. Sibasangayo mu State House. Na bazokulaba Jajja teyabulwa. Kati president mumujjeko mutya. Nopu yonna yaggwawo mwaddamu nkulya ssente. Nze olunaku lwe waleeta abo abafere bampuuga abo bannamboze. Baba ntaga nti ekibiina kiweddewo. Nojjafu otugoba. Luyale. Bob Wine teyangoba. Ffe twegoba. Principle. Bob Wine ebyo ebyekisiru n'abivaamu ddi. Muddemu bintu ebyamagezi. Noga Bob Wine goba bannamboze. Negamba mpuuga oleeta waaki. Omufere w'ebbaluwa ensi yonna gwemanyi. Asiba ne President Museveni mpuuga. Negamba Bob Wine namboze oleeta waaki.
nolekawo abaana abatofu abalina okufuna kaadi noziwa abafere kati Bobi Wine okaabaki weereetera emisege tukolere ki principle Chana genda yeyo kwanza nze Bobi Wine twasigala just friends ne aba bakaba nupu ne bambala gomesi ne betika ko ne lipstick kiro saa mukaga bali mu State House really nga principle limagere mu bigere we basi mbakubulire Bobi Wine tobamanyi tutulage ku bifaananyi nga Mpuuga ali mu State House okutakwa abasegirinya Mpuuga teyagenda n'ateesa ne gavumenti teyabaga ati yateesa nayo gavumenti yani si ya President Museveni liyo mwebuzaabuza tewali bifaananyi Mpuuga yennyini yagamba mu kutakwa abasegirinya yateesa ne gavumenti enteeseganya tomanyi ezaali ggwe mwoza puluufu kyesinga eyo Mpuuga yabagamba yateesa ne gavumenti Sitaani ne Katonda bali bateesezzaako kiba kitegeeza nupu muteesa ne gavumenti we mwagalidde leader of opposition yateesa ne gavumenti mu kutasegirinya njo sigale ye Dubai ngo yasaamiridde abantu sibago bagivaamu dda Sagirinya singa ali bweru abasajja bagenda mu nteeseganya Mpuuga nene agamba mbu ba leader of opposition we bava ku opposition bafune benefits ye mwennyini Mpuuga yakyeyogerera oyo leader of opposition wamu mbu yateesa ne President Museveni bateesa abiki ebirala by'otamanyi ye yayitawa okuteesa ne President Museveni kati wembagamba nti abo tubasanga bambadde gomesi ekiro mu State House nga muwakana walabyeko abasamize nga bali ne church bali mu kuteesa Mpuuga by the mere fact nti yateesa ne President Museveni batesegirinya tewabasitulwago tovulanga Bobi Wine kyamunyiiza Bobi Wine bamwaisolatinga mu negotiations Mpuuga didn't involve Bobi Wine kyamunyiiza kuba Bobi Wine akibaite eri atuuka mu maaso ga President Museveni n'asigala ku mulamwa kino teri muntu atuuka mu maaso ga President Museveni n'asigala nga opposition goloza wali opposition nnyo okusinga bano bagundi abakuloosinga President Museveni akugankuweeki Hama tusaba bali mu negotiation zaabwe kuba Mpuuga bwava ku leader of opposition agenda kubaki tell me takyalina political future Mpuuga byonna bikoze Mpuuga ayinza okuddamu nawangula e Masaka ng'abakoledde ki olutalo lwa Mpuuga ne Bobi Wine lwava ku nteeseganya za Segirinya Bobi Wine bamwaisolatinga ne babizza mu parliament gyatatuula Bobi Wine n'ayomba Mpuuga yayisaamu nnyo principal amaaso nange ne wembanze gwe president wa party bateesa on behalf of the party ng'ate toliiyo really ne badduka ewa Katikkiro mbw abatabaganyi Bobi Wine ne Mpuuga badduka ewa Katikkiro Charles Peter Mayiga mwabere mediator mu butakkaanya bwabwe era Bobi Wine yava mu lukiiko olwo nga tamatidde kwa Katikkiro yeekubira saidi ya Mpuuga era mu bubaka obuli mu luyimba lwa Bobi Wine lukuba n'abo ab'emmengo kuva dda Katikkiro ne Bobi Wine tebakwatagana kuva ku ttaka ly'e Busaabala tetukimanyi kansirika maama kuva ku ttaka ly'e Busaabala Katikkiro ne Bobi Wine tebakwatagana era peji ezisinga ovuma Katikkiro Charles Peter Mayiga za Nuupu
zeni yupi akimanyi waliwo tweet oba mwogezi wa Buganda gye yakola ebiseera balumbuye bali bavuma kabaka gendo deyo gisome oba yali mwogezi wa Buganda gye yakola tweet nanga nti we baba bavuma kabaka teboogera ng'alinga akubeni yupi nze byo byonna mbimanyi politics ali awo Katikkiro yali ayagala bwa president n'aleeta ettaffaali n'abeera popular government n'etya ne bamuga akomaawo Bob Wine okujja kwe kwatta project z'abantu bangi nga neya Katikkiro mweri oyo Charles Peter Mayiga neyo bwa president yali abwagala oyo Bob Wine yattira abantu bangi gwe tobanyi gwe project gwe ze yaziika oyo Bob Wine oyo ate ngezinga obungi zaali z'Abaganda kubanga Katikkiro Charles Peter Mayiga wava ku bwa Katikkiro agenda kuddawo mu byabufuzi yabwagala dda naye Bob Wine Buganda yamuwagirako mu kalulu saabalaba era Bob Wine yavaayo nga Lumbuye abuze Bob Wine yateekayo obubaka obusapoti nga Lumbuye nenga Lumbuye yavuma Katikkiro Lumbuye avuma Katikkiro amuyita Wasanya Mayiga Bob Wine n'avaayo n'agenda ku pejje n'ateekayo obubaka ng'ata sapoti nga Lumbuye wali Lumbuye we yali abulidde goloza Katikkiro yawulira ati goza Bob Wine kyeyakola yali takitegeera lwaki Bob Wine yakwata Lumbuye ekifaananyi kya Lumbuye n'akiteeka ku peji ye ng'ate Lumbuye avuma Katikkiro omanyi olutalo oluli awo ggwe kati lubuuze nze nze alumanyi era njagala nnyo ddeyo ka video nga bavudde mu nteeseganya wakati wa Katikkiro ne Bob Wine olaba eriiso Bob Wine yali akuba Katikkiro n'oba tewasoma psychology okirabirawo bali ku peji za njawulo ddayo olabeka video yako nga bavudde mu nteeseganya emmengo Bob Wine engeri gyali akubamu Katikkiro eriiso ng'eriiso oliraba lyakwekengaga ate era kuva dda ettaka ly'ebusaabala lyabawulira ddala basenda ebintu bye mutuufu Bob Wine okubanyiigira gomanyi Bob Wine gwe mbu yali yeeyita omubanda wa Kabaka Buganda Land Board yasenda biiki ya Bob Wine olwo Bob Wine n'abanyiigira nze mbimanyi era mpuuga okujeemera Bob Wine amaanyi alina gy'agajja bibuuze nze a political scientist munzikirize ebyolwaleero ngimalire wano Katikkiro yawa Kabaka obutwa sibimanyiiko ebyo Lumbuye yabimanyi buli ayagala taata w'abalongo omutuufu genda ewa Lumbuye Junior ni taata w'abalongo simumanyi akundeetera bizibu saaga akundeetera bizibu mwabajja kuno ku peji okujja okumbuuza ani taata w'abalongo mugende ewa Lumbuye ajja babulira taata w'abalongo yaani Junior kituufu Katikkiro yawa Kabaka obutwa era mugende ewa ezo topic ezikwatagana ku balongo ba Kabaka topic ezikwatagana ku ani yawa Kabaka obutwa mugende ewa Lumbuye ezo siziina wano saagala bizibu n'abantu banvumavuma dda wiiki eweddeyo nate mugimaze nga munvuma sikyayagala kweyingiza mu bintu bitankwatako nze okumboliza awanita n'ekigambo ne kinsimattuka nze simumanyi
taata w'abalongo ye Katiki. Eyo lwaleero kangimalire wano. Kirabika Abannayuganda mulabika. Kirabika Abannayuganda mulabika mutandise okuseewuuka empisa. Junior otidde, ntidde kali mu kitwale nti ntidde. Sitya Denja naye kwa awaliwo Denja. Kati tulinde Lumbuye atuulye taata w'abalongo yaani. Lumbuye mwesiga. Ajja mutubuulira naye nze simumanyi. Nze nange mune ndi katabo ka Maama Nabagereka ndi ku peegi ya 5. Agakadula mugozi simanyi taata w'abalongo. Nze manyi abalongo basajja Kabaka. Kali ninde Lumbuye ne penge batubuulire. Abo be basigalawo munnange. Talk about the visitation of King Charles to France. Simanyi lwaki kyagenda kukolayo. Agakadula mugunzi simanyi taata w'abalongo. Era ebintu ebyo saana kubyeyingizaamu. Mulinde Lumbuye. Naye lwakumeka Sande Lumbuye ajja. N'ekiggala luggi. Tekijja kuba kiggula luggi, bajja kiyita kiggala luggi. Femuna tuli. Junior ani alibadde alemesa akatabo okufuluma. Era nakyo simanyi. Temumbuuza ku katabo banne ebintu bya katabo nabivuddemu. Saagala Baganda kunvuma. Ebintu bya katabo nabirekedde Tamale Mirundi Jnr my dad. Oyo atatya Denja Jajja Icuri mubitegeere. Yabagambye Dambu Nabagereka ayagala divorce. Dadde siwe yagambye. Mbu Maama Nabagereka ayagala divorce. Ebintu bya katabo nabirekedde taata wange. Is the senior. Nze ndi junior. Ensonga ezo z'aba senior bokka kati. Ensonga za katabo ka Maama Nabagereka we zaatuuse zetaagisaayo senior. So Mwami Tamale Mirundi Jnr yayogera ku nsonga z'abalongo. Nze junior sizoogerako. Nze njogera biri mu katabo. Mbu Maama Nabagereka gave birth to twins Jida. Omulongo omu ye Jida. Kampala International Hospital. Nakasomya akatabo mbu she gave Maama Nabagereka was blessed with the twins. Mbu mu 2010 kakati mne Tamale Mirundi Jnr ye atatya Denja. Yajja bibanyonnyola ebisingawo kubanga yatandise ddo bibanyonnyola. Mwami Tamale Mirundi Jnr agenti Maama Nabagereka mbu ayagala divorce. Mbu maama wa Ssemakokiro, omulangira Ssemakokiro mbu yagenda okuba Namasole. Mbu Maama Nabagereka mbu bino ebigambo ye yabyogedde si byange. Mbu Maama Nabagereka mbu teyazaala mbu mwana mulenzi. Mbu era mbu waba teyazaala mwana mulenzi kiba kitegeeza Kabaka addako si mwana we kati aba balina ofuluma olubiri. Mbu Mwami Tamale Mirundi Jnr yabadde abiŋŋamba. Nemugamba Daddy ate abalongo ani taata waabwe. Kubanga bo Bwakabaka bwagamba dda si baana ba Kabaka. Kati mune ekyo kyo kyasigadde mu ddiira awo kubanga ne Daddy naye namulabye ng'ekibuuzo ekyo tannaba kukola ki? Tannaba kufuna nnyo bulungi ansa. Engeri gyali nti ye senior. Nze ndi junior mune ensonga ezo nziraba bulabi mune nange byeboogedde byenziramu. Aziyingirira. Mune kiyinza okukusimatuka. Nolenda oweebuula Obuganda. Tamale sityangako naye ensonga z'akatabo zino zo zintiisizaamu bambi.
Nyetondera abawagizi bange mulinde mwami Tamale Mirundi Jnr. Jajja bannyonnyola akatabo ka mama n'abagereka. Kiki kikategeeza ninga yagaye mbuka divorce kati mu separating ebivumo bye munavuma daddy nange. Sagala nnyo kati mutugatte nga mutuvuma. Nsina kye nayogedde. Mumba manye muyinza otuvumira wamu. Nze ebivumo byange bijje wange. Ebya daddy biddi kwafete tujja sirika. Tujja bidde sikasinga bekiruma kibalume. Muleeta ku ssaawa nga 9 era nsonga za katabo. Ate nze ne daddy tugenda ku discussinga kakatabo page per page. Bane mbere bulungi.